nange baganda bange mugamba mutya ab'emikwano ba customer bange zowa Global Property Agents. Aleero nsaliddeyo ku baana abaagala ku tawuni naddala bana baana b'e Dubai, baana Oman, Dubai, Jordan, mwena Saudi Arabia. Ng'oyagala w'ozimba tekewo ennyumba yo onaava ng'ogenda e Kampala. Wano tuli wakiso bayitawo Najjemba. Nga nsala okulabikira ku ffuuti 4x2, 4x25, 4x5, 5x25. Kisinzira ntandikira ku millions 6.5. Nga bw'olaba amasannyalaze we gali engulu. Millions 6.5 tujja sala we ntandikira ku ffuuti 2 okudda waggulu. Ne millions poloti ennungi ffuuti 4x25 millions 8. Nga bw'olaba baneyiba amasannyalaze we gali, amazzi we gali, neighborhood ndozi ogiraba. Watu wonna wazimbolodde wajjudde nga bw'olabawo. Kati so kontakitingako ku namba yange ya 0784656517. Enamba yange ya WhatsApp nga tuli wakiso bayitawo Najjemba. Era bw'oba otaddemu awe ku ssimu ye n'obuuza wakiso Najjemba baba bakulaga we tuli. Kati so kontakitingako nkuguza obangoberera ku mitimbagano gyange omuli Facebook, Instagram, YouTube, TikTok mo teekamu Global Property Agents. Tusobola okunfolowingako n'okumanya ebipya updates ebya gwe wenna ng'oli eyo mwana owena we Dubai sereza mamuzi noonya mu bugubi. Kati so wawali etaaze okugula ewantu ojja okudda osiime ozimbe enju yo weebake osobole okuvangawo ogende e Kampala onoonye weewano. Ewasemberayo ddala nti ffuuti 2x4.6 naye ffuuti 2x5.8, ffuuti 2x3.5, ffuuti 2x3.9. So contacting up in the Google.